Bega kawo nagamba banange ebintu byenkudi ebyo lili pazoli mukwano gwange naye ebintu byenkudi ebyo nzo sibitegera nzenga epasi bagoza sibitegera sibitegera mwade nakati nakamu naye waliwondoza audience sibitegera atine audience afi zaukana nali lipazo nata chituzo rondo nkuwaka background byavawa munange ngatuba tuliyo ngatisuka ku mukulu Kabako ne topic ka sente katika Kabako nasoka na tutera epasi mwaja na mwaka tebe nagamba neda epasi ese nyimba za zili ku album obankaga mutano oba namu bidi tetuwagala kumanya kubanga tezasala nyumba yo obo chitegede chintu ngeji tezasala nyumba yo abantu be Masaka bega tawamu ne batumalili pazo ne bamugamba neda fetuwagala olimbo olulumu tetuwagala zo nyimba anamu bidi eza epasi za nako albamu ezitana na wezili obo chitegede Kabako najira epas bubi nyonyonyini dala ntino fenga febya ebitu nyumira tuli mugundi mu era etali serious so washitegede tuli mu mulembo gw'abantu abagalo gwagazi ebye ebili awo so album yo epasi tulako wansi nti abantu bagalo luyimbo olulumu era bye bawulira kangwe mbozi ya Kabako ate malenko me uncut kalakata yesho jolaba enako zino abayimbi music mulaba gobata anyuma Shia, wote biku nyumira? Biona ho mozambe Fula, enamuga mbelo zera Kutouli langa wabibi nyuma Bo, overnight jikube, jase Wote biku nyumira? Umanilu wachi bitu nyumira? Gomanya bizu betu inamu Uganda Ngejiso ulo tutasa, ezo nyimba Kupaka tiolaba binu abantu, teba ulira Nibo dane o inakoma ona mtego wa sabuni umuntu wa tegera mbugundi yakoze. Epasi nite tugenda mugana. Epasi chinyambi ya songwriter. Atawandika ebintu byabantu byebakola ki what feelings ezimujira. Okay. Kati ajeru nuna kulumwa talantu ka wandike ko feelings za abantu. Tukwezo zize. Ezo zaku ba feelings zize. Obuyimba love post mort miss me alo. Okay. Bubwe. Ne kati waluwa te lyrics nga zozi gwayo kati nechilala musical bwati teri atamanyi ati ali bwati toyina temamanyi bagamba every mistake in art it is a design kati mistake ejirawo mukuulira ebi ebigambo mistake wejja gwulira bigambo ne wakati mu art ogendo kuulira oluyimbo olo nga melody topic inzo chuka no oluyimbo olo ogendo duulira nga melody jerulina nga nungi nyo nti meaning that ekintu kino noli akikola aba feelinga producer nga akube ngoma nga jisugula ne nga ajiwulire yingire enkudi kugame ngoma ajiwulira naye nga ya ebyo bigambo byo bye muwulira iyo yogwe bayita ati biye era kyovolaba go nyini umanyo gama akikubya e era ajja kumala emyezi esatu nawe okimanyi mu mutwego mbwe eki kigambo bayiza kiyiye tekigenda ku lastinga kijja kumala emyezi etaano neyo yo ati olulimi oluganda bannange nze ndi musajja musoso waze waluki wa Luganda nze Yusufu Senabulya nsoso waze olulimi luno lwe bayita oluganda industry ebe yeyongera waggulu obebekkira wansi kubanga olaba nga bombuuza eri waggulu kubanda nawe ogisanze waggulu wulira abantu bombuuzaako Ulira abantu bombuza kati ombuza ako ebintu bidi waguru ati okumanya industry eri waguru ozambe kati omuulira Kenya ati byombuza sicho cho ati nakamugamba wano ndio waye lwaito simbula nogende Kenya kulire kamirundi echi ebiri waliyo muyimbi ozambe waliyo neko kalakasa gwenga tozimba anti ndi muganda oluganda lwina ebintu bibiri byonna byewunyisa waluka baita akawuo okubumba ko kati akawuo wako kabika ke kintu kyonna kyonna kikumenga kiriki nga kinnyo ne wabawo ne kibayita olulagala nakyo binebina bino bintu byebimu ate ne wavane ku ekyo ne bagamba amaze okuteeka kulagala saanika no saanika amakulu gaakyo gali amakulu nti tubisaanika gobo bisaanika lwakyo wagira atabata bisaanika anti oyo ati Nango yo ati gwe nina wa kusanika. Nuli ayinza okubali no wo kuleke mere nga ki? Etoko. Oyina abana. Singa oyinza wulira otya ngo basanze mu diro. Anti za abana. Ngo chaliwo topiki. Nga bali mukuliriza. Abana abange. Enyama njikube nga. Abana. Video zo. Ompulirize katika nkubuze ekibuzo. Nkugame ne ekibuzo kubanza abana abange bali updated.
Oshegede chentegeza. Enze omwana wange mubulira oyo musajja mubbi. Oli mulogo. Oli malaya. Ono mutemu. Kati nze abanga abaana njagala obajje mu eyo listi. Kuba buli ekigenda mu ggwanga. Banyi. Abantu abatamanyi. Era beebo. Era obuleetera buzibu abaana baffe okwonooneka. Butamanya. Mubulire kituufu omugambe. Olino mukwano gwange omulaba. Ayimba yimba ebintu ebyo tebitegeerekeka. N'omwana ajja kitegeera taata agambye ebitakola ki? Ebitategeereka. Naye bw'onoddaawo ogambe mbu okweka. Ky'ogamba kati mukwekerewa. Nze kati ani gw'ogamba ayimbe mbuulirayo mukwano gwange ayimba ennyimba ezebwemu. Mumbuulire. Oyinza okiwakana mbupaza ekyamuleeta si ekyo. Ne lwa butawulira bwammwe. N'abajjukiza n'abagamba yenze pazo. Ayimbe motoka. Kati nkomyewo mweno fezi mpi. Omanyi temuwulira. Emotoka ne muzigula bazigula abantu bava ku bigere. N'ayimba ku kirevu atayina kirevu n'akifuna. Buli omu n'alwana ku kirevu ky'omunyoma ayina kakoba n'akitereeza. Ayimbye ku buli kintu kyonna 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 temuwulira. Mwagala akomerewa. Mwagala abayi ayita. N'ekyokubiri. Omusomesa y'atya. Omusomesa y'atya. Kuba mwatugamba. Abayimbi abayimbi n'abo basomesa. Omusomesa alina okusanga kyanga. Kyoga omusomesa y'atya. Waka without play. Tugamenti no dina mukatonda waka without play kati kati ya muzungu tugenze kusoma waka without play is a dal omusajja naye kati boy wanga abalabye nga muli dalo nga mwitagamu okubuka kati kati mwali bimbuziza esawa eno nze gola bakabako enyambala je nyamba deno mwali nsanze mirembe jange naye olw'okubambu nno waliwo ekyagudde akabondo waliwo ekyayise mu kuyimba kati mumbuuze ekyo kintu ate temu nze kyemmanyi namwe makona ne Sanyuka kwata tugende temubuuza kintu nga si kyakabi Kabako nga maliriza tugamenti no kati eno ye trendy era abaana abato kati si baana bato omuto takola kintu omuto ali ku ssomero ye trendy eno mpuliriza oyina omuto nyo akola naawe kati gwe mbadde nina okwogera naye naye taliiwo kati abato baliwa baliwaka gw'omukulu gwali mu field gwategeeza abato gwabimanyi era gwagenda obyongerako okimanyi gwe nyini nyini essaawa eno byoyinza okumbuuza oyinza okubata obibiseeko